Kama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero olwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi owokubiri okuweza emyaka 28 ng'atudde ku Namulondo akulamulirako abantu bo. Obwakabaka nnono ya Bwakatonda eri mu byawandiikibwa nga bwe tugenda okukiraba leero. Weebale Mukama bakabaka obawa amagezi ag'enjawulo. Waliwo ababeeka kati kakaawo mbu nabo bafugeko naye bafugisa busiru. Kabaka afugisa magezi kigambo kimu nikijjako amasannyalaze nga balina okugajjako. Abaseketerezi balina okuggyako amasannyalaze kuba omugezi ayogedde. Bakabaka Mukama abawa amagezi. Weebale Mukama olwa mutabani wa Muteesa Luwangula. Oli Muteesa Luwangula ono Mutebi atebuka enkwe. Bamuteze enkwe nnyingi naye weebale Katonda wa Isirayiri. Mukama gwe asinga byonna ffe tukwebaza. Ne Dawudi yagamba nti olunaku lumu yabasaba ekyokunywa ne bamuwa omususa. Dawudi bamuwa obutwa naye teyafa. Weebale nnyo Mukama. Dawudi yayogera nti abantu bazibu lwe nabasaba amazzi bampa omususa ne bamuwa ebikaawa ne bamuwa obutwa Dawudi naye teyafa. Dawudi yafa bukadde bwe yawangala Mukama n'amukkusa obulamu. Mu linnya lya Yesu Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi Mukama akuwangaaze. Mukama amuwangaaze. Mukama ayongere omuwa amagezi ge yawa Sulemaani. Bw'alabikako Buganda yonna nedda ku bikukujju COVID twamwerabidde. Weebale Katonda wa Isirayiri. Kuuma Buganda ate era ne Kabaka kubanga eyo ye Uganda. Mukama kasita okuuma Buganda ne Kabaka Uganda yonna ebeera safe. Oyo yafuga border to border. Oyo bw'omukuuma Uganda yonna ebeera safe. Tukumire Ssaabasajja Kabaka ekitibwa n'ettendo tubikuddiza Mukama. Amiina. Now tugenda kudduka emisinde dakika 14 zivuddeko. Olwali ennaku z'omwezi ziri 31 Matikira ga Ssaabasajja Kabaka waliyo abangamba mbu njogere ebiki ebyabaddewo ekiro gundi yayogedde kimundeke siyinza kuddira nsonga zitalina makulu ziwa makulu nga waliwo ensonga z'amakulu. Ekyo ne Kyagulanyi n'akimanya ngoba mwene yupi nti nayogedde ku bintu ebitalina makulu nga waliwo ebintu by'amakulu. Kakati njogere ki? Uganda erimu ebyewuunyisa. Kaseese baziise omwana olubuto lwavuddemu. Omwana ne bamuziika bazeemu nga bamuziise mu kibokisi mu ngoye ne basima ekinnya ne bamuziika. Omulambo bagusanze ku buliri nga gwebase ku buliri gwe baziise ensi n'ekuŋŋaana. Omulambo gusobola okudda ne gwogera. Genda Kaseese olabe. Poliisi neggwayo 99 bannange over. Omulambo over tugulabyeko wano over. Omulambo gusobola okudda ne gwogera. Sisobola kuddira ensonga zitalina makulu ziwa makulu. Omulambo muguleke guwumule mirembe. Tugende ku Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owokubiri. Oyo kati lyessanyu lye twasa. Abo babiri kyeva olabanga oluyimba ndukubye emirundi ebiri. Ndukubye nga nduweereza nannyini lunaku lw'olwaleero ne ndukuba nga nduweereza nnyini lwe yalukuba. Ne bwe nkomaawo vidiyo ewedde. Ne bwe nkomaawo vidiyo eba ewedde. Abo babiri we waasigala essanyu lya Uganda. Olumu otula n'olowooza n'ogamba Ebeneza muleke Uganda. Mweviireko nsirike embenga ataliyo n'ojjukira nga waliyo Kyagulanyi ne Ssaabasajja Kabaka. Awo ne Ebeneza n'ayingirira waawo. N'ogamba wange olw'okuba waliyo bano ababiri ne Ebeneza ayingirira waakusatu. Kubanga era Ebeneza kakati Ebeneza agenda kukolera ki Uganda ne Buganda? Kiki kweja emyaka gyaliko kuba kati yatunulidde nze. Nange Uganda emmenya kati nange kyenva ngisitula n'enjiwa bano babiri. Ssaabasajja Kabaka ayogedde ne bajjako amasannyalaze. Oluyimiridde okwogera amasannyalaze ne bagajjako. Ate aga amasannyalaze gagenze okujja vidiyo yatandise. Amasannyalaze gagenze okuvaako basoose kutuula ne bakola alternative okutudayivatinga bye batudayivatinzeeko twaganye n'abamu ku mwe temubimanyi. Baddidde abasajja abasumba abanene ab'amaanyi era mbagamba abasumba abo bw'obalaba dduka ne babateeka ekkololo mbuno olwaleero ye National Prayer Day. Musabira ki? Nga temwasobola genda lwakitula kuziika. Temwasobola genda lwakitula kuziika. Ku mulambo tebaabayita. Mbu bali kololo basaba. Simanyi ani? Bakuŋŋaanye ne bagamba mbu medias 30 ennene. Yes, sort of them. Nabagambye oluzungu olina okuluwulira ennyo luno oluzungu lw'Abawarabu. Sate media houses, sort of them. Bonna bakuŋŋaanye kololo. Mubana abasajja
bonna basumba mbu bayimirire mu maaso ga kabaka ali eri batudiverting kabaka abamenye nkugambye mu bo mulimu Sserwadda mulimu Kiganda mulimu Bunjo mulimu Ssenyonga mulimu Mitala mulimu Lwere kasita omulaba awantu dduka bali Kololo basaba bategesa ogundi okusaba mbune eggwanga likyuke lidde ku bo mbuno ffe tuve Masaka tetuyinza kuva Masaka obwakabaka nnono ya bwakatonda Katonda alonda bakabaka Katonda yalonda bakabaka n'obwakabaka gwali oliddeyo obwakabaka bw'Abakiga olowooza bo lwaki teyabawa mmwe Katonda yalonda obwakabaka era kyova olaba tewaliyo kabaka mubi tewaliyo kabaka mubi tewaliyo muntu ava mu lubu lwa bwakabaka nga mubi ekyo tebakikulimbanga nedda ssebo buli muntu yenna mulungi naye waliyo naawe gwotula n'ogamba naye bannange olaba n'obwankole baabujjawo naye abaana baabalijje anti ondaba nze ndi mulangira w'enkole ndi mulangira w'enkole tukomewo eno nze ebyeri bwe byaganane nejjira e Buganda wamma n'olunyankole sirumanyi wamawulira bagenze ne beekutulako ne bagenda e Kololo mbuno nabo bakoleyo ekintu mbu media yonna ekwate ensi yonna ekwate ebiri e Kololo tuganye n'abamu ku mute kuliko abatakimanyi nti e Kololo eriyo ekiriyo naye bonna bali Kololo ebyo bwe biganye ne balabanga biganye mbuno badivertinga abalokole bonna badde eno tuganye tugenze ne Ssaabasajja Kabaka olumaze ne bajjako amasanyalaze message tugifunye eri wano nsobola n'okugiddamu yonna Ssaabasajja Kabaka asiimye agambye abavubuka mwebale muddangamu ne mutu ate oyo kasita asiima ani omulala ate bw'olaba nga Kabaka asiima kitegeeza waliyo akaaba kati akaaba gwe amaziga go gw'omanyi kaaba ffe Kabaka kasita asiima n'agamba we mukutte temuta kiwedde kubanga luli tubadde tugamba oba abimanyi oba abiwulira atugambye abiraba kaakati gwakaaba tonnaba okyakaaba kasita asiimye n'agamba tunyweze ettaka nabagamba wane ettaka Kabaka naye ayogedde bye neeyogedde Kabaka agambye tukyusiza ebintu bingi naye edda ettaka tetugenda ddikyusa kuba si kyekizibu kya Uganda Ssaabasajja Kabaka ayogedde agambye si kyekizibu twakyusa kaadi z'emmotoka twakyusa ID twakyusa pamiti emundu ne bagamba tuzitegeke ebinkumu tuzitegeke ennamba byonna twabikola Uganda eganye okukyuka Kabaka agambye waliwo omuntu atakyukaawo ate ye si wa bwakatonda nedda Kabaka bwe yali ajja ku ntebe teyayiwa musaayi tayiwa musaayi nedda ssebo kuba kulya na kunywa ate wali wajja nga ye buli lwabajja omusaayi guyiika omulondo obulonzi okugamba nti nabange nti tuddeyo tulonde omusaayi guyiika ssente zana ne bamutta abaana ne babatta emirambo negigwa kulwokubanga oli alwanirira buyinza Ssaabasajja Kabaka ajja mu mirembe kuba kulya na kunywa na kusanyuka ono ajja tukaaba maziga kati temutunyumiza gaboozi gammwe ate mmwe basumba mmwe bonna nonno bali ne TV zaabwe baziganye ziteekako Kabaka muleke eyo ffe tetwagala bi-TV byammwe n'okubivaako twabivaako Ssenyonga mwetereeze Ssenyonga Lwere Kiganda Sserwadda Bunjo ono we Kansanga yani ono gwe bagamba ali ebisiyaga Isaac Kiweweesi ensonga z'amaka zaagaana mukazi wo yadduka yabba ssente ne bagenda ne badduka bali eyo balya bulamu oli mu kulwanyisa Kabaka gwe Kiweweesi gwe olwanyise Kabaka gwe Kiweweesi gwe mbu muyimire mu maaso oyo ajja bamenya mbabuulira ajja bamenya waliwo famire ezimenyese ku lwoyo waliwo famire ezamenyeka ku lwa muzeeyi we mumusaaga mumuyimirire mumujja kulaba kwegamba muti mulina kyemutegeera Museveni kyabatuma Museveni ajja batuma n'okusalako bakazi bamwe emitwe mugende mubasaleko emitwe nga bwatumya abakazi okutta babbaabwe ne babatta twakalaba bannamutebi babiri nga batta babbaabwe order from Museveni omukazi natta bbaawe olw'okubanga Museveni agambye genda otte Kiwewe gani kula genda otte Meja Kigundu n'amutta
nimwe musaaga kati n'abasumba waliwo be bagobeseza abasajja abakyala namugamba genda ogobe owasooli namuwasa namugamba gwe kyoba okola okubakakasa empeta gijjireko ku kituuti ogikasuke nagijjako nagikasuka nawasa enkya kati mutemu kyalina kye mutugamba ffe kabaka kyayogera kyekyo wamma ekyo kyekindeese leero obwakabaka nnono ya Katonda bino byonna bye bagezaako okukyankalanya obwakabaka bwa Buganda kabaka ettaka aligaanye yes agambye kati kabaka kayogedde kyekyo agambye mmwe lwakuba nze bino nze iffe tuliwo okuvvuunula kabaka agambye mukwate ejjambiya n'ensuuluulu bo omuntu ensuuluulu nabasomera wano omukyala ali mu kitabo kyani ekyabalamuzi essuula mmeka kyabalamuzi omukyala yakuba omusajja enkondo n'ennyondo n'amukomerera enkondo mu kutu n'ekwata ettaka mumujjukidde balamu owa nabbi Debora gwe yagamba genda olwane n'agamba nze bengenda nze nja kugenda naawe bw'ogenda nange ngenda n'amugamba kale olw'okubanga ogaanyo kikola nti tujja kugenda ffenna naye tutumu bajja ddiwa mukazi ne batuuka okulwana gwe baali bagenza okuba n'adduka emisinde n'adduka n'agenda ne yeekweka awantu omukazi yamukuba ennyondo yamukuba omutwe n'amukomerera egundi n'ekwata ettaka kabaka agambye tukwate ennyondo tasobola kyogera kyekigisizaako amasannyalaze agambye tulwane ate kati tunalwanyisa ki ennyumba z'Abaganda edda zabangamu effumu ejjambiya oluso ensuuluulu ekifumu waliwo olinga olubuto lwe lujjuddemu byuma nga ye alina kufumitibwa kifumu si ffumu omufumita ekifumu ekyo ekifumu kyekisima olujja nga mugenda okuzimba ekidaala waliyo embaga ku kyalo anti mukozesa abitex events simanyi balamu biki ffe tusima kinnya nga kijjamu omugogo ekidaala eky'omugogo tekigwa eky'omuti kyekigwa ekifumu kifumita ettaka ne bwaba korasi kifumita korasi nekimukubamu ekituli ennyumba y'Omuganda ebeeramu ekifumu mugende mu wadiweya munonye ebifumu omuntu akwate ku ttaka mukube ensuuluulu ekwate n'ettaka poliisi yeebe mutagulula mu nsuuluulu kabaka yagambye bino ebyettaka waliyo ekintu mmwe kye mutamanyi waliwo info gundi atomanyi info ejja Museveni akulietinga gundi contradictions akulietinga problems mbu mutabani ajenga solution agenda mbuna alemere kutaka balitwale ku mpapula mbu ate ye mutabani we gwe basuubira okujja ajja agambe tata yakola bubi yali tannaba kufa yakola bubi tata yakola bubi okutwala ettaka lya Buganda mbaddize ettaka mbuna asolovinze tumwagale oyo omwana ne bwolo tuleetera New York e Kampala toli tufugako nakyogerera ngenda kiddamu emmundu njimanyi oyo omwana n'amala alinnya ku ntebe kolumbeera koni kitawe yagamba bwati Museveni lwe yawamba entebe namubulirawo nze tagenda kunfuga mu bantu muhozi baalifuga siriiko lwaligirinyako bwali bagirinnyeko lwendiyingira ensiko nakyogera era nkizeemu oyo mwana Zoliga Waragi tagenda kunfuga nze amabala gonna bagasibye lw'oyo omwana omusajja yagenda okanga ng'omwana we ayonooneka omwana asiruwalira ddala era abamabala mubonaabona lw'oyo mwana omusajja ali mu kushepinga mwana we nze nfugibwe Zoliga Waragi nze wire lwaligirinyako kwolwo ndibeera koni era mujjanga ne bwe mutalijja nze nja kugendayo ne bwe ndibeera omu ndigendayo Bin Laden yakuba Amerika ogu Bin Laden nga tali nawo yakuba Amerika nekaba paka n'olwaleero olunaku lwe balukuza lubeera lwakukaaba Bin Laden ne bwe speech ya kabaka abatannagiwulira mujja giwulira abagiwulidde mugiwuliddeko abamu tugiwuliddeko kitundu wabula tujja gimalayo yes ebyabaddewo eggulu sigenda biddamu kati essaawa zino tebikola makulu tujja biraba enkya oba wiiki ejja
tusobola kudda mu bintu bya mugenzi. Now ebibadde kololombi babuulidde mbuno okubuutikira kabaka tebitukwatako, oli abamenye n'amasanyalaze bagajjeeko naye eddoboozi tuliwulidde paka wano Pacific Indian to Atlantic, eddoboozi tuliwulidde. Now leero nzize kwogera ku bwakabaka, obwakabaka nnono ya bwakatonda, obwakabaka bibiliko gundi Bible and politics, obwakabaka nnono ya bwakatonda. Kabaka asookera ddala mu nsi, kabaka asookera ddala mu nsi ne mu ggulu ye Katonda. Oyo mukama wa bakama, kabaka wa bakabaka, oyo ye kabaka number 1. Kati atoolako bakabaka, atoolako abantu ennyiriri ezimu n'agabanya ku bantu bamufugireko abantu be. Era nze bwe ndaba abo abalokola abeeyogeza mbuno obwakabaka, mbuno simanyi sitaani, mbusimanyi mbuno obwakabaka biki, mbuno obwakabaka biki, abo bwe buba si busiru bwa ssente nga waliwo yabasiruwaza, bo bennyini basiru, obusiru babuyonka mu mabeere. Olaba ne mu Bayibuli obwakabaka kitegeeza obuvo n'obuddo bwo, engeri Katonda gye yawa abantu ensi okubeeramu oda. Bw'osoma okuva eri mu lubereberye bwe yali atonda Adamu yamuwa okufuga kubanga abantu tebaaliwo, waliwo ennyanja, waliwo biki biki, nga Adamu yekka yaaliwo, n'amugamba nkuwadde onfugireko ensi, n'ebiri mu nnyanja n'ebyewalula n'ebibuuka ggwe. Kati abantu bwe bamala okwala atandika okugyamu ennyiriri ezimu, aziteeka abafuula abakulembeze ab'ennono okumukulembererako abantu ensi ebeeremu oda. Okitegedde? Era kwe kubeera kabaka wa bakabaka. Kati abeera ati kabaka nga tewali bakabaka, si president wa bapulezidenti. Ebyo bize wano juzi independence nga nabo bagwirana, nga abakopi bagwirana mbu nabo bafune ku buyinza. Ebyo bize jjojjo wano. Obwakabaka nno neva mu Bayibuli. Ne Isirayiri bwe yakiraba, nkuletedde mu bassekabaka ekisooka essuula ey'omunaana. First Samuel. Samuel ekisooka essuula ey'omunaana nga Isirayiri eyogera. Isirayiri yasooka neefugibwa nabbi Samwiri. Samwiri n'agikulembera bulungi, n'azaala abaana. By the way, omwana omubereberye bali bamuyita Yoweri. Yoweri n'amesinga up everything kitaawe bye yali atereezezza. Kati ate waffe Samwiri ate ye Yoweri. Kati ye ate yabigatta bibiri kyakoze Uganda eri ku bikukuju jo yagenza okujja nga sentence bazimumalirayo bumalirizi. Byayogera tabimanyi. Agambye eki ne bamugamba gwe ogambye. Ani agambye? Nze nkyogedde ekyo kozi ngambye eki ebyo. Yoweri ye yali olwo nga Samwiri akaddiye, Yoweri akikutte. Yoweri kye yakola Isirayiri. Isirayiri negamba ffe tetujja kufa nga tulaba, tetujja kutomera nga Yoweri ali wanaasumagira. Bayibuli egamba nti nga bakukusa n'emisango, nga batuulira emisango, ng'enguzi ekudde ejjembe mu Isirayiri. Ne bagamba ne bagende wa Sawulo wa Samwiri ne bamugamba gwe Samwiri, ono mwana tatufuze nga bwe tulina kufugibwa nga bwe watufuga. Omwana abaana ebintu byonna babyonoonye kubanga abaana be baali abalamuzi, olwo ng'ekulemberwa abalamuzi ne priest yennyini ne bamugamba gwe okaddiye mu ofiisi toliimu obeera osumagidde. Samwiri obeera osumagidde naye omwana atutta, Yoweri atutta. Buli kintu kyonna tetukyafuna bwenkanya. Bakola bitalina makulu, ebirina makulu babireka waawo ne badda ku mwana. Sky Soldier omulabye, Sky Soldier mumunoonye, Sky Soldier mumukwate, alina eddoboozi ly'ekyebando, eddoboozi ly'amakerere Uganda, balina magazini y'emmundu, mubanoonye ne babakuba ekijji. Isirayiri negamba bino tetugenda bikkiriza, temujja kukola bintu bitalina makulu, ng'ebirina amakulu mubireseewo wano. Ne bagamba Samwiri ne bamugamba kati gwe tokyasobola kudda buto kutufuga, kati kola bwoti, twagala kabaka ng'abalala bonna abatwetoolodde bwe balina kabaka. Twagala kabaka, kyonna ekyetaagisa tugenda kukikola. Nsoma Bayibuli nno kati kyonna ekyetaagisa tugenda kukikola, naye ffe twagala kabaka. N'abagamba bannange bwe mutu bwe mugambye nti tukubudde ffe twagala kabaka, bino ebyammwe tubivuddemu.
Nabagamba mumanyi kabaka kye kitegeeza anti ajja kutwala abaana bammwe nga be bamuyamba era bw'aba atambula be baddukira ku magaali ge. Ebyo bye mulaba abantu abadduka emisinde nga kabaka ajja kiri mu Bayibuli. Soma Samwiri ekisooka essula 8. Ajja kutwala abaana bammwe, ajja kutwala abawala okumufumbira, mwena mwena mujja kubeera baddube. Ne bagamba bw'aba kabaka tukkiriza. Naye si kufugibwa Kiyoweeri ekimmonde, si kufugibwa kimmonde. Nsoma Bayibuli abakadde ba Isirayiri ne bagaana. Samwiri n'ababuuza kye musaba mukimanyi, ne bamugamba tukimanyi kuba tumaze okikolako research, n'abatwetoolodde bonna balina bakabaka. Era Samwiri bwe yagende wa Katonda nga agenda akaaba, Katonda yamugamba tokaaba, abantu baganye baagala kabaka. Eyo nsomye Bayibuli obudde bugenze kuba tusose kuba muziki wano. Tusose kuba muziki. Sigenda somayo gujja genda osomeyo. Namugamba togaana abantu baba baagala kabaka twalwa nawo. Ate kimanye nti tebaganye gwe baganye nze. Tobanze nzikiriza ate gwani agaana. Bawe kabaka era ngenda mukulaga. Ne bakola ddiiru engeri kabaka gyagenda okujja. Ne bakola ddiiru engeri kabaka gyagenda okujja. Kati awo ogenda mu ssuula ey'omwenda n'olaba endogoyi za taata wa Sawulo bwe zaabula, ezo endogoyi nazoogerako wano. Endogoyi nazoogerako lwali lwa Sande. Kulakuba ebiseera ebyo following teyali y'amaanyi. Agenda anoonya endogoyi. Anoonya endogoyi, endogoyi ne zibula. Kumbe ye anoonya ndogoyi, Katonda amutwala mu destination yakubeera kabaka wa Isirayiri nga takimanyi nako. Okitegedde? Eyo endogoyi nja kugizza olulala Mukama bw'anaaba ayagadde. Nja kugizza, nja kukomawo nsomese ku ndogoyi kuba golowooza zino endogoyi ezizo sizeezo. Ezizo ndala. Oyina zoonoonya tonnaba ziraba. Okitegedde? Kakati Sawulo agenda anoonya endogoyi eyo gye bamubuulira nti obwedda tukulinze. Ye yagenze kumulagula anoonyeza endogoyi zibuze. Naye eyo nga sinnatuukayo ne bamufukako amafuta okuba kabaka. Eyo nga sinnatuukayo ndi wano ku ntandikwa y'obwakabaka mu Isirayiri. Ate ne mu nsi yonna obwakabaka nnono ya bwakatonda. Obwakabaka okubeerawo wabaawo ebintu bisatu. Watekwa okubaawo territory gy'oba ofuga, gy'oba okulembera. Watekwa okubeerawo ba subjects abantu. Watekwa okubeerawo kabaka, obwo bwakabaka ne bunywera, eyo ye Buganda. Era bagezaako okugibuzaabuza. Omusajja yajja n'agamba nedda, Kampala eri Mbale. Kampala teri mu Buganda, Kampala ye eri Mbale. Era ne bagamba ekibuga kya Buganda bakiyita Mengo. Naye si Kampala, kubanga Kampala nti eri Lwakitula. Koffe mugisimulewo mugitwale Lwakitula, yabalemerawo. Mbukumpapula Kampala teri mu Buganda. Awo wonna balwana na bwakabaka bagezaako okubuyiwamu amazzi, mbuno busaabulukuke, obwakabaka buganye. Bagezezaako okuta abo bakabaka tebamala gafa. Bakabaka tebamala gafa. Bakabaka tebamala gafa. Bagezezaako mukola byonna bye bamukoze. Dawudi babimukola. Yagamba nabasaba amazzi ne bampa obutwa ne mbunywa. Naye era teyafa. Kati obwakabaka nnono ya bwakatonda. Era Bayibuli ekulaga bw'ogenda mu by'omu mirembe. Ebyomu mirembe sura 29 somako ennyiriri 2 olw'E11 n'olw'E12. Katonda akulaga nti obwakabaka bubwe era abawa n'amagezi, abawa n'okuganja, abawa okwagalwa, abawa okusolovinga ensonga. Tewali nsonga eyinza kugenda ku mmeeza ya kabaka n'eremwa. Oli n'avaayo ng'ayomba, mbunonze bannange sifunye bwenkanya kuki ng'ensonga etuuse wa kabaka. Ayogera ekigambo kimu ne kitaggulula ensonga zonna. Nzize wano n'ensomesa ettaka n'engenda mu Baleevi ne mbagamba bannange temutunda ttaka ne musigala nga mugira mutunda ettaka. Ne mbabuulira bannange bino mwagaano biwulira. Kabaka ayogedde ekigambo eki amasannyalaze ne bagajjako. Ne bagajjako.
kubanga bakiwulidde mu State House gwe wulira babbye speech ya kabaka ne bagitwala mu State House ekyo badde okitegedde babbye speech ya kabaka ne bagitwala mu State House bagisomyesomyemu ne bagamba tufudde amasanyalaze bagajjeeko naye tugiwulidde n'abatagiwulidde mugenda giwulira n'abatagiwulidde mugenda giwulira obwakabaka nnono ya bwakatonda kamale okusomako wano mu kitabo kino ekya Samwiri ekisooka essuula eyo Samwiri ekisooka essuula ey'omunaana awo lwatuuka Samwiri ng'akaddiye n'afuula batabani be abalamuzi ba Isirayiri olwokubiri n'omubereberye erinnya lye Yoweri Yoseri kitegeeza Yoweri wano kikyusa bukyusa bwe kasitola ba Yoseri ye yali omulamuzi mutabani wa Samwiri nambemu oyo ye yaleetera Isirayiri okwekyanga Isirayiri negamba tetugenda kufanga tulaba n'owokubiri erinnya lye ye Abiya baali balamuzi mu Beruseba batabani be ne batatambula mu makubo ge naye bakyama okugoberera ebintu ne balya enguzi ne balya n'ensonga basobola okukwata ensonga awo ng'ensonga za Kirumira omuntu n'azirya ensonga za Kagezi omuntu n'azirya ensonga za Felix Kaweesa omuntu n'azirya ne munoonya ensonga za Kayiira omuntu n'azirya ne musigala nga temufunye ripooti bino ebintu bannange nabagamba mugule Bayibuli naye temuwulira omuntu asobola okuliira ddala ensonga mumulaba kutambula nga yenna agiigira bwati yali ensonga ye vitamini zonna zalina za nsonga bw'omusala bwoti lwogenda okumanya fayiro ya Kirumira eri wano eyagundi eri wano omulaba buteekyusa empapula zijjudde ebyuma bijjudde omuntu asobola okulya ensonga za leerwe zonna n'azirya n'azimalawo nalya ensonga za Taso zonna n'azirya n'azimalawo Bayibuli egambye balyanga enguzi n'ensonga ne bazikumpanya abantu nga tebafuna bwenkanya si bye biri e Uganda kati Yoweri omutabani omukulu baali bamuyita Yoweri Bayibuli egambye etya ne balya ensonga awo abakadde ba Isirayiri bonna ne balyoka bakuŋŋaana ne bajja eri Samwiri Erama ekyo kye kitundu kya Samwiri ne bamugamba nti laba gwe oli mukadde ne batabani bo tebatambula mu makubo go kale tukolere kabaka atulamulenga ng'amawanga gonna owulidde abantu bwe balina ensonga zaabwe olwaleero si bye biri e Uganda awo n'atandika awo n'anyiiga sigenda gendayo olw'obudde Samwiri n'anyiiga buli muntu gwe baba baagala okuggyako obuyinza ssebo akyankalana Samwiri yali afuze banne nabbi kati akikwasizza abaana ayagala n'abaana bakikwatemu abantu baagaana ne bagamba nedda ssebo ono omwana zoliga walagi ono mwana agenda alega omwenge kubanga mulungi mukulega omwenge mwe abatunda amabaala mukole proposal mugikolega ya mikonga 90 bwe mumala okuweza ripoti ya 90 emiko
mugende mukole endagaano ne mugambe gavumenti oyo omwana tetugenda kuddamu muguza mwenge bagenda bata omusajja alwanira kukola rehabilitatinga mwana we kumumalamu mwenge gwanywedde mumukakase nti temugenda kuddamu muguza mwenge omusajja alwanirira kintu kye era temugenda yagambye ate nno ne badijje sibamanyi kati mwe badijje temuddamu kutwewanikako omugenzi yagambye tabamanyi yagenda okufa nga tabamanyi yagambye abo sibamanyi bensinga okutegeera be bamabaala banyononera omwana abamabaala mwayonoona omwana w'omusajja kati omusajja tagenda kuba paka ng'omwana baagala omwana atuuke okuva ku mwenge nga bwaguwulira akawoowo enjoka zimuluma awo abamabaala bajja bata nze abantu besaagala babatebe b'amakanisa mbwe abamakanisa bayombye bagambye bw'oba oganye okututa tetukyaddamu kukusabira muli ekyo kyennyini kyenjagala Museveni toggulawo omugenzi toggulawo toggulawo temujja kusaba temujja kubba bantu temujja gwe bagambye ku Facebook tetuwulira kigambo tetuweereza abantu tebawulira mwe mwagala baggulewo amakanisa muddemu mubbe tewali ezo z'ekkanisa n'ebbaala musirike abamabaala ekyammwe nkibabuulidde mukole ebbaluwa ya miko muteeka okuba nga mulinako emiko 9,000 mugimukwase ng'omutwe omunene mukole bulungi muteekeko akagundi mu designinge muteekeko kana akagundi bakayita bate kana akapepa nga bw'asoma ati ekiwandiiko nga mubiseeko akiraba akakagundi ako asome mutabani wo tetukyaddamu muguza mwenge ne bw'atasome bya munda ajja kujja akawungeezi ku ssaawa 2 bwe mukimukwasa ku ssaawa 9 breaking news ssaawa 2 omugenzi akomawo nkugambye omwana yavudde mu ttaka n'addayo ku buliri bw'abazadde be genda olaba amawulire agali e Kaseese bino si bya social media DPC yayogedde omwana twamuziise ne basimula entaana ng'engoye z'omwana babadde bamuziise na mu bokisi ya sabbuuni oba omwana kye kyamunyiizizza yakomyewo n'agenda ku buliri bwa nnyina neyeebaka taata we yagambye ebintu binsobedde oba omukazi yazaala ki nange simanyi alinga muzeeyi wange yabuuziza simanyi oba nazaala musambwa nange simanyi kiki mba ndi wano nga bampeereza ssente mbuno omwana wire mbusimazi mpeereza mbuno zivudde New York nze sina muntu New York sina muntu UK sina muntu Switzerland kati ssente zendi eziva Switzerland nandibanga nazaala omusambwa kubanga nze omwana wange ali kata sente zandibadde ziva kata zigenda okujja mbu zivudde Switzerland nazaala omusambwa namugee muzeeyi tewazaala musambwa yenza asiimwe wire byamusobedde naye ali yagamba abantu n'olwaleero waliwo era ampeereza beeitha we bannange mukama bawo omukisa waliwo omuntu ampeereza ssente n'aŋŋamba bw'ati wabula tompadde erinnya gwe muntu gwe aŋŋambye munnange nze nzaalibwa Bushia nti oyo omukadde ali e Bushia ng'abaana be bagenda ebweru ne bagaana okudda ne bagaana okujja okwera okulabira maama waabwe nti nze ndiwe Bushia oyo maama wange sooka omusimbe 10 eryo n'aŋŋamba ne muzeeyi Katongole musimbe 10 muzeeyi Katongole zimuweereza abuuza zivudde wazina ate nti ezo zivudde oba Madrid omanyi kati buli wamu ndyawo ssente Madrid taata agambye kati kirabika nazaala omusambwa either oyo omwana yafuuka luminati kati yagenda yalingira mu baluminati ssente zaale tamanyi gye ziva agenda okubeera tukusimu nga kuliko message kiki mbuwire agambye zivudde Switzerland yakoma bisoma mu SST nawulira ku Switzerland Madrid kati ssente zaali yaziva eyo byamusobedde taata w'omulambo yagambye bw'ati bannaaye mubuuze omukazi simanyi olubuto bulijjo mmanyi lwange naye simanyi kintu gye yakijja ekintu ffe twakizinze ne tukiteeka mu bokisi ne tukiziika nabadde ntadde bwe nti omutwe nga mpulira ntadde omutwe ku kintu kinyogoga ng'omwana yavuddemu wa myezi 7 nga gwe ntaddeko omutwe omwana gwe twaziise bamubuuza kati nze ki ekiddako simanyi mubuuze nnyina yabadde ayo anti mutemuwulira lukonjo n'agamba mubuuze nnyina ababuulira olubuto yalujjawa olwo si lwange DPC najja n'agamba bannaye omwana yaziikiddwa abataka ne bagamba nkugambye omwana nze namuzinze
bagenze okusimula ng'engoye jezi zirimu n'olusaayisayi era nga bwe kiba ono omwana ng'ali ku buliri mitwetwe kati omulambo bwe gukomawo ne gwogera e Uganda byonna bisoboka mwenno musaaga mugende mu maaso na kusaba omuzimu gujja ne guli ogw'omwana tegwayogedde ekigambo okuba gwabadde gwa myezi 7 gukola action gujja buzibu nga mumuguteeka mu kabangali nga mugenda simanyi kukola postmortem report gugenda kudda abeggwanika bajja gunonya nga tebagulaba kikigwazeeyo waka kati ate olwo omuzimu ogwogera gwegulemu okuva wali okudda wano wammanga wano senga babadde baguzizaayo ne bagenda baguziika e Congo gye gwava naye gwe baziise wano okumpi wano millimeters nga 6 okuva wali miles nga 6 okuva wali okujja wano e Kampala gukole press conference guddeyo e Uganda byonna bisoboka ate mwe mulowooza nsaaga atannaba kulaba ago mawulire genda ku Facebook oganoonya DPC tasobola tulimba kabangali 6 zonna zino nyakalambo ka myezi 7 ate si myezi 7 ku nsi myezi 7 mu lubuto kabangali 8 ona ayogera Luganda oli ayogera Lukigo ona ayogera Lukonjo ona ayogera Luteso mwabadde munaboogera Olukongo nibagamba kino tetukirabangako omuntu gwe twaziise nti nkugambye tata bamubuuza kiki ntibuuza mama bamubuuza kiki ntibuuza tata ye yamanyi kiki yaleeta anti nze nkuza bukuza omwana wa musajja omusajja bamubuuza nti omwana wa mukyala omukyala bamubuuza omwana nti omwana wa musajja kati olwaliro omwana yabuliddwako nnyina bulijjo tumukayanira ng'omusajja agamba omwana wa musajja ng'omukazi agamba omwana wa mukyala kati kasese byakyuse buli omu alumiriza munne nze nakuza bukuza omwana wuwo era ne bwe nali musindika bwe mba nsindika bagamba gwe sindika toto omwana w'omusajja ate nze kubanga omwana wa musajja omusajja yagambye nedda omwana wa mukyala omukyala agamba nedda omwana wa musajja kati polisi yamututte ate ne polisi wakyaliwo possibilities z'okubaddukako kati ng'ogamba guno omulambo gwa myaka 92 ogwo nokutadduka wali kujja wano ogera guddeyo mweno omusaaga e Uganda byonna bisoboka tuzzeeyo ku mulamwa gw'olunaku Ssaabasajja Kabaka Katonda bw'atyo aleeta obwakabaka kusolovinga nsonga za kulya nsonga ku nsi abantu nga bali ensonga z'abantu bababbako amataka bwe babuzaabuza bo be babbi be bakuliyetinga ekintu ne beefuula bagenda okukisolovinga ate nga bongera basuula mu kinnya be batubbako amataka ate be baleeta etteeka mbuno litaasa amataka mbuno bataasa amataka gaffe nga bwe mwataasa eririwa mutubuulire musoke mutubuulire nti eryegindi ddyo twalitereeza kati twagala kutereeza lya wano embalala beetema embalala tumwine afuuse tumwine musajja wa liiso limu naye kyakola ebbendobendo lyonna Kigezi region kubuliddwako omuntu alina enkoni waliwo enkoni bagiyita omugusagusha eyo enkoni bagitema mu bibira by'e Congo bagiyita mugusagusha era tolowooza mbuno omunyankola akwata nkoni mbuno yatemye omuti waliwo baguyita mugusagusha tegusensebuka ogukuba omuntu n'asensebuka ne batamuziikako neyinga enkoni esigadde eringa mutayimbwa embalala wona tewaliwo omuntu alina mugusagusha akwata omugusagusha bakatwe katumwine konna akasensebule ettaka lifune emirembe embalala ruhinda gundi Kahindo tafire yababbako ettaka bonna ne basirika ne bakoowa tebakyalina tebakyalina we basobola kuwaaba kakati bamaze okwonoona eyo mbakati bazotereza erya Buganda bwe muba mwagala okutubbako ettaka lya Buganda ekyo ekiwandiiko mu kitwale Ssaabasajja Kabaka yaba akisoma ayogera agamba asiima owire wooli oliwo mu bukyamu nze mpaddewo kayina emizimu nkeera kupaakinga ate Ssaabasajja Kabaka bw'ayogera nze mba nziramu ki era ngenda nkaaba bukaabe anti Kabaka yaligabye anti n'okunsembeza ye yansembeza si ye yatusembeza era agambye mulekeraawo okulowooza mbuno fe okusembeza mmwe bwe bunafu bwaffe nedda abo ge mangi gaffe temututaputa bubi Kabaka bw'agambe mu interpretinga nedda okubasembeza nga tusirise si bwe bunafu bwaffe mmwe mukiraba bubi mukiraba bubi
ate yinzo tambula ekiro mu nzikiza nolaba ekintu ekyezinze n'omugamba laba ye ekyayi mu kkubo ogenda okisamba ng'osamba ttimba kakati awo tovaawo gw'olaba ng'ekyayi ekiri mu kkubo ekikola bwe kiti kati olugisamba tovaawo anti yo teyogera ebeeraawo ng'esirise ttimba tedduka tedduka gw'olaba ng'ekyayi ekiri mu kkubo kakati gituule kijja kkubuulira kabaka akyogedde obusirise bwaffe ate si bwe busiru ago ge maanyi kati mumwetereeze musoke musolovinga ensonga zeewammwe tosobola kati gwelabayo nze senga mbeera n'enkaayana ne mama Ebeneza naddukira ewa Bugingo mugoba ekyo nkibabuulidde nekamutana nandeetera pasita Bugingo nga nange nkola nga Bugingo bwe yakola ate ayagala Bugingo yaba abituulamu nga nkola nga Bugingo kati bw'aba ayagala tukkaanye ayina kukola bw'ati genda oleete Kyagulanyi oyo Kyagulanyi olumulaba ate mba nyina kukola nga Kyagulanyi kati ebintu byakyuka abaali ekyokulabirako bw'obalaba dduka nekamutanda naŋŋamba nkuwabidde wa pasita Bugingo nkolera ddala nga Bugingo anti mujja kugamba naye n'omusajja alabika ayagala gobona omukazi luli ku covid yamugamba mbu bw'ofa ngenda kuwasa si kyentegeeza oyo sisobola oyo temumanyi gye tuvudde nkugambye ne ku makisi ze nnina kuliko ezize oyo omuntu bw'ati omugoba bw'agenda nayuzaamu certificate yange ate yagirina nayo future yonna yagirina bw'ati mu ngalo ze ebeni yamuyina certificate yazirina kati oyo sina bwe mugoba naye wensobola omugobera agezage nandeetere Bugingo mbu nampabidde wa Bugingo anti Bugingo kyakulabirako kye kasitaba nga yeegomba Bugingo nti ekyokulabirako kye Bugingo nga nkolera ddala ekyokulabirako kye kyekyakola kati bw'aba ayagala tukkaanye ayina okumakinga sure nti akola appointment ne Eddie Mutwe Nubianiri bamuyamba alabe his excellence kati his excellence ampita ambuuze naye gwe tondaba nze ne Babi mugambe bambi ensonyiwa tugenze kukola gwe ne Babi bye mukola awo amaka gatereere kati agezanga nandeetera Bugingo ebintu byakyuka era nze bw'obanga ompaabira be londako gy'ompaabira togenda ngewa Bugingo mbakasita noono musumba mutajja buzajjirira ate Bugingo ye yamusooka mu busumba nti kakati leka muwabire wa Bugingo oswadde nze kabona wange ali magere Samwiri wange ali magere nyina ba spiritual leaders bange yes I respect them mbagala nnyo bansabira bakola byonna Samwiri yakola bwati Samwiri yaweerereza wansi wa Eri nga Eri eddoboozi tasobola jawula Eri namwawulira ba Eri bange weebalimba yina ab'omwoyo weebali basajja basomesa Bible ne wakusomesa Bible ennaku 2 ozimalako nga olinga katezi goti teweebase baliyo mu kyalo basomesa Bible omusajja akusomesa Bible nobanga atagisomangako abo mbalina buli wengwa bwenti ngwa mu mikono gya Eri naye nina kabona omulala omukulu ali mageraawo era bw'obanga oyagala ensonga zange zitwala awantu nkutuke ngwe ku ttaka genda magere naye ogezanga n'ompaabire wa Bugingo ojja kulaba oba ate yo ngenzeeyo ntya ekirungi nedda kyekaziweddeko nedda kyekaziweddeko kati eyo simanyi gye mpise kugenda ate nja bijjukira nga ndi waka nti nabadde ntegeeza kino bw'olaba notification okomawo kuba nyina okuddamu njogera ekintu ekyo nkimaleyo kuba kati mbuze ekkubo limbuze katuddeyo wali obwakabaka nnono ya Bwakatonda obwakabaka si buyiiye kyova olaba kabaka tebamulonda era eriyo omuntu agamba nawulirako ono eno famire eyewano okusoma yagamba nga kabaka temumukyusa era Museveni gwe mukyusa eno famire yasoma nnyo simanyi mulimu yasoma psychology simanyi mulimu yasoma political science kakati ate bombi ne bwe baba bakukyusa tukyusa owa 93 ng'owa86 akyaliwo brain za monke kwegamba tukyusa owe 93
aluddeko nnyo ndo singa gundo wekinana mu mukaaga nange ate banne mulekerawo okwewanyisa okusoma okusoma kirungi naye mulekerawo okwewanyisa okusoma kirala n'okutegeera kirala omusajja Kyamagero yakoze bw'ati ekikulu nange bannange nandu kuba ate yonzizeeyo ntyera Kyamagero yabuuzizza ekibuuzo kyangu yabuuzizza Kasuku omusajja gw'oŋŋamba gwe simanyi akola mulimu ki mutegeere walayi talina mulimu alina diguli talina mulimu nagambye weebale Mukama nze siina diguli ndi wa security askari muzima era bw'ondaba dduka Uganda na qualifying e Uganda interview nenziyita nenzija nensala bendo nenninnya ennyonyi lwa professional ndi professional afande Katongole yantendeka ndi wa myaka 12 kati ndi machinery all away from Uganda to Kata ndi wa security Kyamagero yabuuzizza gw'oŋŋamba akola mulimu ki Kasuku yagambye bw'ati tovaawo tugende mu bulango bwa bakama baffe kati okusoma si kantu bw'osoma nga tolina kyokola Kasuku yagambye tugende mu bulango wamma abawuliriza ekyo mukireke tukibuuke tugende mu bulango bwa bakama baffe akola mulimu ki tugende mu bulango bwa bakama baffe nze omulimu ogwange atengu kweka mimi ikafande muzima gwe bwabawo ekintu kyonna ekisaana security call me esimu yange era nge waliwo omuntu ambuuza naye obwire bwebaka ssaawa mmeka buli lunaku nkulabako afande teyeebaka buli wojja essimu yange ebeerayo omulongooti ffe tetwebaka tuwumulamu buwummuzi okolamu bukozi bwoti tulinga katezigoti mweno musaaga temugezanga ne muddamu ne mutwewanirako n'okusoma bw'osoma nga tolina mulimu owa security abeera kusinga ne oba olina diguli ya psychology atakuwa mulimu psychology kyoyo bw'osoma psychology genda okuba akasaale ate akasaale bw'okagattako security ate gwoba mulungi nnyo obeera supervisor osobola okubeera patrola anti mulimu emitendera patrola avuga kagaali neyeyagala n'abayitayitamu awo n'ababogolera n'abasambasamba n'agenda ayinza okusalawo n'agamba nti gwe guno omwezi nkusazeeko $200 oyo patrola ng'alina psychology oyo aba muzibu asobola okukola naye ate psychology atalina mulimu owa security atalina diguli nga nze mba nkukubye 3-0 ate half time kati bwe tukomawo second time ate tuba tusamba nnyo second half kati awo second half nkukuba nnyaze 7-0 ovuddeko kyova olaba Africa teyakiika mu European gundi cup oyo Ministry of Education ye yakyogera yanenya nnyo Africa obutakiika mu Europe naye bannange tujogeddwa kati olwaleero balonze abagenda okukola ku masomo g'abasiraamu Islamic simanyi Islamic religion simanyi religion biki walai tekuliko musiraamu kuliko Rosette kuliko Timothy kuliko bonna basiraamu bonna bakatuliki be bagenda okukola ku Buisiraamu abaisiraamu musituke wabula rest in peace muzaata kati senga Uganda eyuguma senga Uganda yawuyugumye dda naye ono wa iso gundi ono wa wano odi Kampala anti manya abasiraamu mugenda kunvuma nkugambye mubajje wa iso ekyo gwe kiwakane ne mubalokole mulimu aba iso Kayanja wa iso Luwere wa iso nkugambye mubajje wa iso gwobo kiwakane ekyo ekirevu kyolaba kyeyekwekamu bwati alinga omusajja omukakamu anti Allah bwagamba subhanallah uyu wa iso bwomulaba dduka kyova olaba atunda ettaka ly'Obuyisiraamu nasigalawo ng'akanga badde ng'alitunze mweno musaaga kati Abayisiraamu bagenda kujja mu kabokisi anti omanyi osinika nnyo va ku Buyisiraamu kasitanze nkubuulidde ne mu balokole gye bali juzi Museveni yatugamba wano nze mundeke Cipriano bwemba nze musse oba sinze musse Cipriano twava wala twalana olutalo ffenna Cipriano tuvudde wala musirikale twali tetukimanyi ye yakyogera olowooza birimu mweka wonna weebiri nkugambye faaza yafaawo simanyi Lweza
SFC ne yangu nejja y'emmundu nejja yo bomu nejja y'emizinga nejja yo lukululana eri mu kisenge lukululana ya tia gas eri wansi w'ekitanda ne bagivuga abakungu bazine bagamba ate faaza nga faaza bagenda ne bejjusa ne mu bulokole gyebiri counseling sawa mukaaga sawa emu kusawa mukaaga kakadde n'ogenda ne wejjuse wa iso pastor ate ngo musasule n'okumusasula pastor munnange anti munnange pastor kumbe oli wa iso omusasudde wejjusiza enkya ne bakukuba jjeeke pastor asabira bambi tebankwata nagamba mu linnya lya Yesu sobola Katonda ayinza byonna tebagenda kukwata n'agenda reporting oba nga bakukuba jjeeke nga bwino yenna bamulina n'ogamba naye Mukama ate nze yenenye wa pastor wejjusa wa iso anti bwe tutabyogere temujja bimanya ife babimanyi kati tubibabuulire anti Bayibuli egamba bweti abantu bange babuze olw'okubula okumanya so okubula okusabira anti mmwe ne mugenda ku gundi ne babakuba ebigo ne mugenda ku ssatu ne babakuba ebigo ebyo bye mwagala ebyo tebijja kusumulula Bayibuli egamba babuze olw'okubula okumanya ate okumanya ojja kuwulira mu kigambo either ng'oli akyogera oba ng'okisomye abantu bange babuze lwakubula kumanya wabula gwolowooza mbweno ebikukutte byonna bikukutte lwa butakusabira n'olyoka ogenda ne bakuwa kalenda n'oteeka kalenda mu ddiiro simanyi eyo kalenda ya nabbi oyo nabbi oyo nabbi omutegeera akola bwati mwenna ne mugwa n'oteekaawo kalenda n'oteekaawo egundi n'oteekaawo ekidomola ky'amazzi n'oteekaawo ekibajjo kya watermelon n'oteekaawo kando byonna biva wa nabbi olina obutambaala Bayibuli egambye abantu bange babula lwakubulwa kumanya si kusabira ne bwona otwala akakadde n'akukuba ekigo n'osituka n'akuddawo n'agamba anti luli wayogera mbu sisobola kukuba kigo si bwe wagamba n'ogamba olina amaanyi pastor nga nina omufumbi gulingo gwa ASP nengamba bwe ntukawo ngenda kuyimirira bwe nti sijja kuggwa n'akola bwati n'ogwa n'akola bwati n'akuziringula pastor lekerawo ebyo byonna butaliimu tubula lwakubula kumanya tuulo osome Bayibuli ogambe Mukama ginnyinnyonnyolere otuulo ogisome waliwo ebyawandiikibwa ebyangu ennyo nga biringa ebyangu nga gwe bw'obiraba nti Mukama n'agamba Mariyamu nti ogenda kuba olubuto ozaala omwana gwe n'okireka kugamba gwe era okirabiramu ebyo kuba naawe olina ne gwewafunyisa olubuto jjuuzi gwe obiraba bwotyo buuza Mukama akubulire interpretation ekirimu kati ate lwendijja ne mbabuulira ku ekyo gamba kyali tekikoma wano wokka ku Mwoyo Mutukuvu kufunyisa Mariyamu lubuto olwaleero nkibuuliddeko eri ewaffe ku gundi ku kyaki nja kujja nja kyogerako okitegedde abantu bange babuze lwakubula kumanya si kubula abakuba bigo kati wamaffe katubibabuulire mu bitegeere oba mazima ddala nga Interreligious Council weringa si ya iso era nga mubajje yeewaana bulijjo nga bwe yalabye president kati mubajje ye yateeseza ne president nti abakristaayo bategeke curriculum y'Abayisiraamu oba mubajje yatunze Obuyisiraamu oba mubajje talina makulu ku Interreligious Council Kayanja yatugamba ne Serwadda yakyogera nti era president bw'aba alonda cabinet asooka kutuyita Mukama akukuza n'akuteekawo n'akusimba nzaani kabaka nzaani Museveni gwabuuza ne mugambo oyo mugjeeko ku lisiti oyo tomuwa wagundi nalaba Kayanja nga w'obujulizi agamba abalokole ku luno ffe tuliko president yampise n'enjira recommendation Jennifer Musisi kati yenna nnyini Kampala agenda terera Kayanja Kampala yaterera nagamba ate tetukomyawo I have recommended Doris Akoro what happened I'm a Nigerian gundi what happened to that gundi Doris Akoro yazimbe ekizimbe kya URA enkuba n'etonnya fayiro zonna ne zitoba kiridde obuwumbi teri kizimbe kiri expense ekyo ekizimbe kya revenue ne Northern Southern bypass Entebbe Express highway bye bisinga okubeera ebyebbeeyi mu nsi yonna bisinga ne Khalifa gundi
egundi wali Dubai naye nga Kayanja yagamba nze bwondaba dduka president tasobola kuyisa linnya nga tambuuzizza era ne Jennifer kati Kampala agenda kuterera mugenda kutambula nga mulonda emiyembe ku kkubo mugenda kubeera nga muli ekyemisana kya bwereere kuba abalokole ffe tuli mu kintu kale ssebo kale Kayanja kale ssebo kati njagala mumbuulire mubajje akola ki ku Inter-Religious Council nga abakatuliki abakristiani beba bategekedde curriculum kaba basettingire Jesus kaba basettingire Jesus kolabe bwe mugwe ebigezo kaba basettingire Jesus anti temusobola kweyogerako temusobola kwerwanako kaba basettingire Jesus elijjugu abayinze nalabako omuyisiramu ng'atema embwa ennakaseraawo ku lutalo lw'ennakaseraawo omusajja omuyisiramu yatema embwa ya poliisi ejjambiya n'ekwata ettaka embwa ekitundu ne kigweno ne bagamba eno embwa gye mutemye ono Meja Mulamba yasomera gundi Rasha ejjambiya yakwata Meja n'emukutulamu 2 ne bagamba eno embwa okufa waakiri CPS oyo kya CPS yonna neggwaawo omusajja yagitema n'agikutulamu 2 nga balwanira Nakasero bali balwanira awo ebintu ebyo ebyalimu ani ono omusajja gundi basheja ne bareeba mwe muyita basajja balaba bamuyita basheja ne bareeba ebyo byonna temubimanyi information za power nabagambye eggulu kati wulira gyendi obwakabaka nnono ya Bwakatonda gwe gwabadde omulamwa bino byonna batuyitirayo tutya obwakabaka nnono ya Bwakatonda temugezanga ne muzannyira ku kabaka jabba kutula kabaka ayinza okukutula nobeera nga safe place gy'olina okubeeramu olina kusiiba mu ntaana okomawo okuyogera oddeyo mu ntaana kasita omukubako olubuto gwe kasita omukubako ekifuba obeera ng'olina kulabikako ku press conference bw'omaliriza n'oddayo ne bakubika n'oddayo mu ntaana oyo kabaka ate nga ye tayogedde gojja n'oyogera buli ssaawa gwoyogera simanyi covid nga kabaka taliiwo lwalabiko olina kujjako mu masannyalaze basajja mmwe mugenda okuswala kati kaninde ndabe keesi za korona e Masaka kubanga abantu beesiize korona okuva jjo Masaka yenna kati asaana kutweka mu kalantiini era tewali mmotoka erina kuddamu kusala mbalala olwo oluguudo lwonna lujjudde korona ne bw'otunula bw'oti omulaba alengejja bw'ati kati kandabe keesi za korona e Masaka mwe basajja mmwe Katonda ajja baswaza Katonda agenda swaza kigavumenti kino kisigale nga kyonna kiri awo nkugambye era kati kye muyina kukola ki muyina kukala maaso ne mubanga abalalu omulalu atambula nti nga ali bwereere nga mmwe museka naye nga yamanya ayambadde ate ne waya ne bwe zidda n'amanya nti ali Kasubi awo mu tawuni waya zimanyi olumu okugatta n'agamba ndi bwereere nga yeesuulira ddala eddalu wamma Museveni gwira ddala eddalu lyo gwira ddala eddalu anti waswalaswala dda kati basajja mmwe katulabe korona e Masaka kuba kati mpuuga talina kuddamu kulinnya mu palamenti leero bannange NUP mukikoze ekyo ekibuga ky'e Masaka anti NUP Mpuuga Namayanja ono Mugalati abaani bonna be babadde mu kintu NUP ye yategese kati katulaba aba NUP abagenda okufa covid Museveni mugenda kuswala mugenda kufiira mu firimu zammwe mbabuulira kuba kati wenjogerera Masaka yenna mulwadde yenna aba UPDF ababadde waawo wonna aba ISO ono simanyi babatwalira RDC ono bamwine yayambala uniform ne yeeyita asiimwe bamwine weesonyiwa erinnya lyange okuba Kyagulanyi weeyita asiimwe emukono mbwa asiimwe weesonyiwa erinnya lyange gwe bamwine kati mbuno baamutwala mbuno akutule Masaka yatunulidde amaanyi agali e Masaka n'agamba over mundetere SFC bagikutudde kati bonna balina covid bwe baba tebalina covid Museveni ojja kubuulira bannayuganda lwaki obasiba senge e Masaka wabulayo emirambo gya covid nga 7 ate sikugambye ogenda otta abaana b'abandi kuba kati ndagamba
bannayuganda bino ebintu bwe bati bwe babiraba ogenda osuula obutwe Masaka era obutwa tujja bwawula ku covid nga obwa Ssenfuma twabutegeera Ssenfuma mwattamutte Kula mwattamutte ne mumutwalira n'omukazi Pastor Namute bigenda weenenye buli lwobeera omulamu oba okyalina chance y'okwenenya bantu mwe mugende mwenenye lweregenda weenenye eno mu security batugamba bwe bati bw'owulira essasi nga livuga nti bwa kitegeeza gw'oli mulamu kuba oliwulidde omufuta liwulira bwe batyo bwe batusomesa mu magye ate ebimu nze njja basomesa bayibuli amagye poliisi byonna all round bw'owulira essasi kitegeeza gw'oli mulamu kyova olaba bwe baba baziika omusirikale bakuba amasasi bw'agawulira asituke bwe gamala oyita waasituke bw'atasituka kitegeeza yafa abasirikale tebakolera ku postmortem report eyo y'abasawo mbu ekituufu afudde nedda essasi bwe likubwa n'oba nga toliwulidde kitegeeza oli mufu eyo yenzikiriza y'amagye era bwe bagakuba ne bakuwaaya akaseera ak'okusituka n'otasituka nga bakuziika keeka akalombolombo k'amasasi awo we gasibuka okitegedde kaakati katulinde tulabe katulinde tulabe abagenda okufa covid Masaka ate temugeza ne mutta abaana b'abandi mbuno mwagala okulaga mbu Kabaka we yabadde wonna wabadde covid wate kukufaawo aba SFC nga 6 bonna nga bwe babaddewo n'ababadde muleya twabategedde bonna bafe aba SFC bwe bafa tujja kumanya nti Masaka wabaddeyo covid mwemulowooza munataba bannamasaka bokka kitegeeza mubawaayidde twagala mirambo mu SFC ngera gya covid wamma Mathias Mpuuga Prime Minister wa Uganda number 1 anti gwe Prime Minister gwosobola osoma oluzungu gwosobola okupresentinga gundi gwosobola okuwa articles tuzitegeera gwe Saba Minister gwe leader of government business Mpuuga webali nnyo ssebo webalire ddala ow'ekitiibwa Mpuuga Ssaabasajja Kabaka alaba bamuyita maaso moogi yamulengera nga tuyira ow'ekitiibwa Mpuuga tetumumanyi ow'ekitiibwa Mpuuga nga mpulira linnya ow'ekitiibwa Sseggona ow'ekitiibwa Mayiga ow'ekitiibwa olwo nga baliko omukungu Nambooze ye nali mumanyi omukungu wa Kabaka Betty Nambooze ye nali mumanyi naye bano abalala nga mpulira bawulire omwo mwe muli n'abaagwa eddalu ow'ekitiibwa Nakiwala Kiyingi yagenda awunuuna ng'empuuna malungu simanyi gyali ow'ekitiibwa Nabbosa naye Kabaka alaba maaso moogi bw'aba akulonze era bw'annondanga mukubenga bwe muwuliranga nga balonze ASP mumanyanga oyo maaso moogi bw'atannonda mpitaako Ssaabasajja alonda alina waawo Omunyarwanda yamulonda yaani namuteeka ku kabineti ya Buganda oyo maaso moogi yalaba Mpuuga nga akyasoma kati laba Mpuuga kyakoze Buganda yonna agitadde ku bikukujju n'amasannyalaze bagaggyeko katusabe leero okusabira Kabaka yekka Stephen nkutumidde mukwano Stephen oyo mumulabe Stephen mumulabe bannaye mumuwagire waliwo Fazilu tomuyitako ekyoto management tobayitako tikyalumbuye ate kakati oyo ye mubagambe mwabankubira n'essimu ekiro bannaye lumbuye bamukutte kakati ate enkoye n'okukubira lumbuye essimu ezo kubanga lumbuye ajja gamba ono omwana asimu awire akirabika ayagala bankwate kuba buli lwe munkubira nengamba nti oba waliwo ekiguddewo ne mukubira halo ticha wamma bakutte ajja gamba ono omwana akirabika ntulakinga kuba nze buli lwe mukubira mubuuza bakukutte kati nkugambye omuntu akuzukusa ssaawa 9 mbunaloose bakutte lumbuye lumbuye ye sijja kumubagamba oba mumulabe anti era mumulaba kale lumbuye mumulabe temumuyitako yajja babuulira engeri entambula yabaddeeta okuva mu ntaana okujja okwogera okuddayo okusimula ebbali ate ayingire baggalewo byonna ajja bibabuulira enkya oba ku mmande oba leero era ateeka okujja leero
katusabe. Ayi Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lwaliro Mukama. Tata tukwebaziza omwezi gw'omusanvu twagukukwasa. Ogenze n'ogumaliriza n'essanyu mutabani wa Muteesa Luwangula tumulabyeko. Mukama weebale tumulabyeko ly'essanyu lino. Weebale Mukama Uganda yonna ebuutikiddwa essanyu. Twerabidde ne lockdown ate Mukama bannange otukoze ekintu. Lockdown enegwekerera Ssaabasajja Kabaka tumulabye ate omubanda naye gyali. Weebale nnyo Mukama. Weebale Mukama otulabizza essanyu. Mukama otwerabiza n'amaziga gonna ge tuyiseemu abo wonna. Era Mukama twongera okusaba Ssaabasajja Kabaka mwongere amaanyi. Mwongere amaanyi Mukama. Yasaba ekyokunywa ne bamuwa omususa. Tusaba omwongere amaanyi Mukama. Tusaba omuzzeewo ayi Katonda w'eggulu kubanga oyo gwe wamulonda. Nange Mukama nali njagala okubeera nga nange nva mu lubwolu bannange Mukama wagaana laba wagenda kunkasuka gindi. Nange nandyagadde okubeera nga ndi mu olubu naye wagaana. Walaba nga n'amagezi gange tegasobola byonna bye njogera bya kisiru yayogera ekigambo eki gavumenti nejjako amasannyalaze. Nange Mukama nandyagadde okubeera mu olubu naye wagaana n'oddira omusajja omugezi bw'atyo. Omusajja omulungi amata obuta mugoggofu muzibu n'ogamba gwe kabaka. Bayibuli egamba bweti. Bayibuli egamba nti Sawulo yayimirira nga bagenda omufukako amafuta yayimirira bw'ati nga mugoggofu nti nga bw'ayimirira ng'omuwanvu omulala addako amukoma mu kiwato ng'asingasingako amukoma eno mu mbiriizi nga yagoggoka nga bw'olaba Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi. Weebale Mukama wabula olonda bakabaka. Bulaba omwana Ssemakookiro mwana muto naye bw'atambula bw'ati era ne bamuteeka wali n'ezzoliga walagi. Era Mukama weebale olina engeri gy'owunda bakabaka. Mukama weebale Buganda wagiwa olulyo lulinga lwa Dawudi. Bayibuli egamba nti Sulumaani lwalayira okubeera kabaka wa Isirayiri n'ettaka lyayatika. Masaka ettaka lizzeemu enjatika. Olwamala omutikkira bwe bati ne bagamba nti kabaka alagidde Dawudi agambye batikkire Solomooni. Bayibuli egamba omusinde gw'abantu gwavuga okuva Masaka ekkata ne baguwulira ettaka ne lyajjamu enjatika. Obwakabaka nnono ya Katonda. Weebale Mukama ku lwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Tusaba oyongera okumutebusa enkwe z'ababi. Abasajja bafunvubidde naye Mukama Bayibuli Dawudi yayiwandika Zabbuli nnyingi nnyo ku balabe be naye alina Zabbuli gye yagamba wati nagamba Mukama balase nga tebannantuukako. Mukama gwe bakolereko eyo ebbali nga batudde banteeseza mu kyama. Batudde banteeseza Mukama gy'oba obalasiza eyo. Nagamba Mukama leka bajjire mu kkubo limu obasaasaanyize mu makubo 7 buli omu akwate lirye. Waliwo lwe bakuŋŋaanya n'abamu ku babo bajje bakulwanyise. Ogenda okulaba nga basaasaanye ng'abadde MPR designinze nti nze nsigadde nze nkulira NRM wano. Ate kakati ayagala kugenda mu yala n'ababe bennyini ne bamugoba oyo n'asaasaana n'ayitaawo. Tuba tuli awo ngera bazeemu batabukatabuka nga nona. Dawudi yagamba bajjire mu kkubo limu obasaasaanyize mu makubo 7. Bonna basaasaana basimewo Nsubuga tetumanyi gye bali, Bakiwanda tetumanyi gye bali. Kibule yagamba simanyi Namasole. Namasole bamulondanga kansala. Namasole bamutunda mu ndebe nga bijanjaalo. Ani Namasole oyo yayitaawo tetumanyi gyali. Weebale Mukama kabaka nnono ya Bwakatonda. Dawudi yagamba bajjire mu kkubo limu nayo basaasaanyize mu makubo 7. Ate amakubo gaabwe gajjuza obuseerezi adduka yagwa. Wano na wali mumusanga ku kagaali. Abadde mu konvoyi mumusanga ku kagaali. Mukama amakubo gaabwe gajjula obuseerezi. Dawudi yagamba amakubo gaabwe gajjuza obuseerezi Mukama. Era Mukama wakyaliwo abakyetuumya awo mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi basolovinga omu ku omu. Era Mukama essala yaffe eri bweti twagamba tuteekwa okuwulira ebbaluwa ekubagiza ennyumba ya Yoseeri ng'eriko omukono gwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi lwakuba taziika. Yali badde chifu Mona ku lumbo olwo
mu linnya lya Yesu ekyo kiteekwa okubeerawo. Tuteekwa okusomebwa ebbaluwa esayiningiddwako Ronald Muwenda Mutebi ng'akubagiza okufa tebannaba kukonfaminga mu butongole bagisome bagambe kitalo nnyo omubbi w'ettaka agenze tumusaaliddwa nnyo awummule mirembe mu bitooke oba mu mmwanyi. Weebale Mukama. Ssaabasajja Kabaka ajja kuziika Museveni. Eyo Mukama essaawa siri erabira kugisaba ne bwe mba siri ku kamera nja kugisaba ateekwa okuziikayo Sseeri. Kuba Kabaka yasaba amazzi ne bamuwa omususa. Yasaba amazzi ne bamuwa omususa nga Dawudi katire kaakaddiwe. Tumufunireyo n'omuwala embeerera. Yes, Dawudi bamufunirayo omuwala embeerera n'amubugumya kuba omubiri gwali gunnyogoga ng'asaanawo omuwala. Bayibuli egamba yali muwala muto mbeerera nge. Mukama weebale Ssaabasajja Kabaka. Byonna tujja bimukolera nga baabikolera Dawudi. Tuli mu byawandiikibwa mwe tutambulira. Mukama Ssaabasajja Kabaka muwangaaze. Famire ye giwangaaze. Solomoni waali awo alinze eddamula naye muwangaaze Mukama yonna gy'ali. Abasajja bano batemu Mukama wama ne Solomoni muwe ekisa. Solomoni waali naye era newankubadde Solomoni waali ate era ne Adonija gye bali. Naye wamma Mukama kuuma Ssaabasajja Kabaka. Adonija yo ojja musolovinga anytime. Ojja musorting out. Weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Obwakabaka nnono ya Bwakatonda. Wamma Mukama tukwebaza mazima ddala Buganda wagiwa Kabaka. Buganda wagiwa Kabaka. Oyo Kabaka wa Buganda Abangereza bakyabasomako bakyanoonya obwakabaka bwa Buganda tebanga ye Isirayiri kuba tebukubwa tebuwangulwa. Ne walowoleza nti obuwangudde waakiri amayinja gava mu ggulu ne gakukuba. Walowoleza mbuno basaasaanyiza ennumba zijja ne zikuluma nga ziyimiridde Kata, ziyimiridde Take, ziyimiridde okwetoloola ensi yonna tomanya gye zivudde. No parking emmundu nga toyina gw'okuba. N'ogikookinga nga toyina gw'olaba naye ng'amayinja gakukuba. Abasajja babuuza Buganda ye Isirayiri oba Isirayiri ye Buganda? Nabo tebamanyi. Mukama kuuma Buganda nga bw'okuuma Isirayiri. Bayibuli egamba akuuma Isirayiri tabongoota ate era teyeebaka. Mukama bw'otyo bw'oba okuuma Buganda. Tobongoota ate teweebaka. Buganda yafugibwako omwana wa myaka 4 n'afuga Buganda. Abazungu baalemwa Buganda. Olwo nga kitawe bamuwaŋŋangusa. Naye najja ne bamuwaŋŋangusa ne basiga ne bajja bonna paka ku recently wano Ssekabaka Muteesa n'adduka ne bagamba ono kadduse tukiyoddewo kyagaana. Ne bagamba tumuwe muddugavu munno Obote agenda kituyolerawo kyagaana. Nga bakiraba kiguddewo naye ng'okiyoolawo muganda wa. Mukama weebale. Obwo obuzito bw'obo yongera obupakire mu Buganda ezito. Buli agikwatako agikongokeko. Eyo Buganda lwazi. Abasajja bayimba ennyimba. Buganda lwazi. Mukama noono mwabye ekifuba ate onookyabya ebiri wakyabya dda. Buli eyeekubaka yabike Buganda lwazi. Kubanga nnono ya Bwakabaka. Weebale Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Mukama n'abalwadde mbasabidde bonna. Tukwebaza Mukama atumazizaako lockdown. Abantu bagabirire Mukama bizinensi zaabwe zizze engulu. Waliwo omuntu alina by'atunda. Leka wabeewo omuntu gwe kibagula nga awulira ayagala ebyo byokka. Dimandi y'erinnye, dimandi y'ebintu byebeere nnyingi. Ebe nnene nnyo nga supply ayina ntono. Supply yebeemusalako. Byakola bye batwala, byaleeta bye batwala. Mukama muwe omukisa omusajja oyo n'oyo omukazi asobole okudda engulu kuba abadde mu lockdown. Waliwo ali awo ng'asigazaawo obutono Mukama buzimbulukuse kuba twali tukirabyeko nga mini y'amafuta ejjuza epipa n'epipa ey'okubiri n'epipa ey'omusanvu n'ey'omunaana n'ey'ekkumi n'ebidomola n'ejjaaga ng'amafuta gonna gava mu cupa. Ekyo Mukama leka wabeewo Munnayuganda addamu okukirabako nga ku ssimu ya mobile money abadde asigazaako emitwalo 10 akole transaction naye yeewuunye nga ssente zizzeemu zikoze zizzeeyo gye yali ku bukadde 3. Mukama okisobola. Mukama okisobola mutetenkanyize. Mukama kimukolere kuba osobola okikola.
ayinawo katandikira wacha ayinawo akatono akaduuka akyakaggulawo konna kajjuddemu bibokisi byerere mulimu awo amazzi ga lwenzoli mulimu wano wansi kugundi otujanjaalo tuli awo naye mukama kola bwoti ddamu omuzimbire edduuka lye liddewo muwa amagezi abeeko kyajjukira kyalina okukola edduuka liddewo baako omuntu gw'omuyungako mukama baako ow'ekyuma kyakasooli gw'omuyungako amuwa obuwunga alina nesitowa y'ebijanjaalo edduuka lidde engulu mukama sisinkana abantu abo naddala abo abaagala okukola n'amabanja waliwo alina ebbanja bagenda mutwalako ebintu bye mukama bagenda mutwalako poloti ye alinda visa ebuze naye nga sente ze yasinga ezo ze yagira yalinda visa eganye ate nga sente manerenda ye yazimuwa poloti bagitwala mutemere kuba awatali kuba mukama mu linnya lya Yesu ebizibu nga bingi mukama yamba abaana b'abantu bawe omukisa badduukirire bataase basonyiwe omuntu stress zigenda mukuba ayina ekintu kyajjukira omutima ne gumubuukamu bw'aba abadde alya n'akomaawo ajjukira ekintu omutima ne gumuvaamu mu linnya lya Yesu mukama kisolvinge akyerabirire ddala muwe solution etuulewo awo afune emirembe in the mighty name of Jesus amen mukama abawe omukisa aliyo gamba nti ayi mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange njatudde n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa abankuumire ate era abanjagalire enamba yange eri +974 33 93 96 39 YouTube channel eri Asiimwe Wire Bible and Politics. Bannange omuntu yenna ali ayinza okunyamba okutema video eyo bambi inbox mi video yatufukidde video ababadde bazitema simanyi kyabatuuseeko video yaganye downloadinga nevaayo naye mu kugitema awo yaganye ekulaga nti ogitemye mu dakiika 12-15 ejjako dakiika 2 ne sekendi 4 kati tosobola gigabirawo mu dakiika 2 no ebere sanange eri mu dakiika 10 15 12 awo bwetyo so bwoba osobola okukinyambako janguko mu kabokisi tuteese naye abantu tebakyafuna message naddala ab'e Uganda abasinga ababadde bagidownloadingira ku WhatsApp so ojja kuba onkoze bulungi bw'obaayo mukama katonda omulungi ow'ekisa abankuumire era abanjagalire mu lunaku lwakusatu kati tebakyagifuna bali be tubadde tutemera so mukama abanjagalire mwenna gye muli sigadde nze ASP Asiimwe Wire Ssaabasajja Kabaka awangaale ennyo magulu nyondo cuucu mutya mufumbya ganda nantabalirira batyabi Sseggwanga Musota Lukoma nantawetwa ago ge mmanyiiko awangaale nnyo mutabani wa Muteesa amiina I sign out.